gala. Yeah. I do think Katolu wama afunye chagwani de okufuna mutemu jamaze mu art nebi akole de art industry. I wouldn't speak for him. I wouldn't speak. Atechibi nyonti kati u ya gala mide wadwandi baddo mubuza na ye kati. I wouldn't speak on his behalf. Yeah. Thank you very much, Rema. Tuli wanone Evelyn Namulondo. She's an actress. Limu the Ebony. Evelyn, how? Wente. Ogambo. Jendi sebo. Nga chitalo? Chitalo nyo sebo. Wenga omuzanyo we mizanyo. Cause of what the stage. Mkulu Katolu wama, what are those few things wenzo kumogera kwa? Binji wente andikae, tuba tugenda sulao. Because zenakula negumba mwami Katolu wama. You've come by, paying your last respect. So together tukulaga abantu abenjawulo abaze okubiranga te bali mu lumero mukulu Katolu wama eranga ngude ku redeem killer omukulu Vyper Ranking. How are you? I'm so great. How are you, bro? I'm good. Nga chitalo nyo. Chitalo nyo muganda wange. Yeah, man. Gwenga omuyimbi. Yes, man. Bolabanga munabitone munno azawa mugwanga lino bwati. Chikuwa kifananyi ki? Like kifananyi kya manyi nyo. Kubanga bano bakulu baffe balinganga mira. Like betulabirako. Waliwo ne kifananyi kyakye kireeta. Nti tulina okukola ennyo. Tukolerera okufa kwaffe. Nti bw'oba ovuddewo kiki kyoleseewo. Chicho wa dote geze ya bantubole sewo. So like, tukole nyo, tukole birunji vinji nyo. Abantu wana tujukiri langako. Yeah, man. Okay, Vyper, ugambo wabusemba yo. Olo zanti omuimbi. Saza kati chiche andye taze from the government. Okwela ngatevi ntuyo nabi yako, labige na masu. Chukulu, mu government like tuetaka structures, chechoka. Kutu ya ambako kumekinga shu wanti structures za fezi kolachi. Zitamu like of copyright layo. Everyone kade itaga jikuwa tamu. Kasatu jikuwa tamu kwenitereze teka da copyright. Chantu chitereza. And to make sure UPRS sasura wa imi kumuziki guabwe. Bebi ntubia tuwe itaga. Yes. Kale Vyper katukuleke mwongiro kubila ngate mukungu wa gira mkulu Katolu wama. Ensonga weso izgena maso. So gwomulunja tulaba kutegi TV tugenda kubila ngale tukwe yongezo kulaga abantu abenjawulo. Situation ingazi neno nti abantu wewawo. Bacha harimu kunyoro kwa manyi. Oro mkulu Katolu wama eranga tuja kubanga. Tukutusa kuburi chitwechi na bachi happeninga. Mubit ebintu iberenga tevi gena maso. Situation yonayo na yona tuja kwa tujikutusa ko. Oyongero kubila ngate munango ujiganyula muzikirize. Atusoke tuberenga ate tukulaga ku bantu bonanga ebaze eno tenti ewali abantu abebitone abenjawulo nga obala babali awo mulimu abantu ba tulabako ku mukulu Mickey Wine atudde awo wakati tulaba Red Banton naye ali awo wakati basodde okubera naye bakungubagira omukulu Katolu wama mu situation inge eri awo okubera ngate munanga bongera okubanga ne edia we tumulabako. Tulaba abantu abenjawulo okubera ngate munange bageza okubera ngate bakungagira mukulu Katolu wama. The situation here is all about love. Okwagala kunji nyo eranga twongera okugamba nti no may his soul continue resting in eternal peace. Eranga tugenda kubera nga tubuzako omukubo ebigambo bitono nyo kimu bibiri okubera ngate tubabuzako sebo gye baleko. Kali, tuwa yutu saba obulire ku bantu abatagi TV, situation again amaso, na dalanga gwe munabitone ku.